Anzege abatala ku Soul TV kitaka webale nnyo kubanga abantu batuusaako ate embeera eriwo mu kiseera kino. Njagala kutegeeza nti wano we tuli tusimbudde Kansanga awo tugenda okusimbudde era tulaba TV tugenda Gen.Muhoozi Kainerugaba nga tugenda kwatwolekera ebitundu eby'Ebombo eri wagenda okubanga weerayo office ye of course gyabaddemu nga Chief Land Forces mu kiseera kino nga kati 4-star General omujjuvu era nga emikolo gye tugendako olugendo tugenda kubanga tulubalaga butereevu okuviira ddala eno we tusimbulidde Kansanga. Kati woolaba ekiri ku kkubo njaguza nti amakubo agasinga gonna mu Kampala abantu bali ku makubo baagala kulaba ku Geno baagala basaba n'okusaba aveemu abawuubireko ku kajambo naye nga mu kiseera kino tetunaba kubanga tulaba ensonga eyo etegeereka oba ekkirizibwa okubanga asobola okubanga bawuubiramuko ku bantu naye okusinziira ku nteekateeka kirabika waliwo maybe wanaatuuka mu bitundu ebimu asobola okubanga awuubirako ku bantu naye kati wano we tuli tusimbudde okuviira ddala Kansanga twolekera kati mu bitundu eby'Ebombo okutwalizamu njagala kubanga omuntu ali ku Soul TV mbayitiramu mpola mpola okumanya wawe tutuuse era wawe tugenda okubanga tuyita kubanga amakuba agamu nyinza okubanga nange kennyini sigategeera mu ngeri ebyokwerinda nti amalala gemanyiiko bye bitundu nga wande walinga ku bitaala bya wali ku Jinja Road awo tusobole okubanga tuwereka wali mitundu kubanga mulimu abavuzi aba bodaboda ndabyeko emmotoka ez'enjawulo ndabyeko abantu ababulijjo waliwo abavuga emmotoka z'empaka abasalawo ne bagamba nti bagenda kwekolamu omulimu babeere nga bawagira Gen.Muhoozi era n'abalala abantu ababulijjo bendabyeko nga beenaanise t-shirts eziriko Gen.Muhoozi Kainerugaba era mu kiseera kino t-shirts zendabyeko ezifulumyeko nga ziriko congratulations ate nga bataddeko 4-star General. So eyo embeera eriwo nga bw'olaba bwe tutambula mu kiseera kino wano we tutuuka yabo oba omanyi Kansanga wenyinza okugamba Kabalagala okuyita mu bitundu ebyo byonna saawa zino we tutuuse okubanga twolekera mu bitundu eby'Ebombo tujja kubanga of course embeera yonna nga tugibalaga nga bw'olaba enteekateeka nga bw'eri convoy nene nnyo ddala era oyinza okubanga motoka tosobola kubanga ozimalayo kubanga wano we tuli kati fe tusimbudde busimbuzi naye nga motoka endala ziri mu kubo abantu bamulindiridde mu bitundu eby'enjawulo nga bwe twabalazeeko ku makyawo twabadde wali mu bitundu eby'Ewandegea nga tulaba ababodaboda bamulindidde awo wali kubbiri roundabout y'okubbiri ababodaboda we bali abantu bangi ababulijjo bamulindidde awo mu bibuga mu kibuga Kampala n'ebitundu ebirala kati nga wano we tutuuse buli woyita olabira ddala nga abantu bali ku makubo era balabira ddala ekigenda maaso. Ndabyeko wano abantu ab'enjawulo abalala ndabyeko bannamawulire bannaffe ndabyeko ab'ebyokwerinda ndabyeko ababaka ba parliament nga nabo bawelekeddeko Geno nga twolekera wali mu bitundu eby'Ebombo era nga wano we tutuuse wennyini tujja kubanga tusala okuconnectinga wali ku bitaala ebyawali ku Jinja Road sobola okubanga tusala kati wano tuli ku lukubo lye bayita Muyenga Road era ebyokwerinda binywevu nnyo ndowooza bw'oba olaba sayidi eri kati abantu bayimiridde bonna bamukubiraka enduulu bamwebazaako ndowooza kyekyo kye mulaba ekigenda mu maaso wano bwe mulaba abantu nga bo balaga Geno bamulaga essanyu ery'amaanyi n'okubanga bamwebaza n'okubanga bamukongratulatinga okubanga atuuse ku buwanguzi buno. Njagala kutegeeza nti bino byonna abawoomyemu omutwe okukola enteekateeka eno ye team chairman ate n'ebibiina ebirala naye nga team chairman ate be bakulemberemu enteekateeka eno okubanga ate bakola ceremony enungi era nga abantu basobole okubanga bafuna ekifaananyi ekituufu nga bwekugambye tuli ku Muyenga Road era mulabye ndowooza we tusoose okuyita nga abantu bali ku makubo bamulinze era naffe tugenda maaso n'okubanga tuvuganya ate ne convoy nga omanyi convoy ez'abakulu bwe zitambula naffe tugenda gezaako okulaba tubasiigira ekifaananyi kino musobole okubanga mukifunako naawe ali ku TV weoba otulaba ng'oli ku Soul TV saawa zino osobola okuddukako we tutanatuuka wali mu bitundu eby'Ewandegea ku bitaala bya wano ku Jinja Road wali bwayise we tugenda okubanga tuyita pa kutuuka Ebombo osobole okubanga olaba ekigenda maaso n'obuwagizi abantu bwe balaga Gen.Muhoozi Kainerugaba nga kati is a 4-star Geno mu kiseera kino. So ye embeera eriwo gwatulaba ku Soul TV tugenda kutambula paka okuviira ddala wano okutuuka Ebombo sobole okubanga tubatuusaako emikolo gino nga bwe mbadde kugamba nti team chairman
yekulembeddemu enteekateeka eno njagala kujjukiza nti okuviira ddala ku lunaku olwali lwa birthday ebwe twali wali ku cricket oval e Lugogo twabalaga omukolo guno ne tugamba nti ffe nga Salt Media tugenda kuba tugoberera ensonga eno okutuuka we tunaatuukira ndowooza ku buwanguzi oba ku biruubirirwa ebya team chairman ne bannayuganda bonna abaagala Gen.Muhoozi. So ensonga lwaki tugambye nti olunaku olwaleero tugenda kubalaga olugendo luno okutuukira ddala wali e Bombo ate ne bw'anaaba amaze okubanga waayo office tujja kubanga tusobola okubanga tubatuusaako ensonga eno. So eno we tuli wonna abantu nga bwe mulaba ekiri ku kifaananyi ekyo kyolaba nti abantu bayimirira ku makubo baagala kulabira ddala nti balabako ku Geno mu kiseera kino era balabe ne konvoyi bamuwubireko bamulage n'obuwagizi mu kiseera kino okulaba nti embeera eno ate etambula bulungi. Ebyokwerinda byo nga bwe gambye nti amakubo agasinga binywevu era buli woyita ndabyeko ku maje ndabyeko ku poliisi ey'ebidduka ne poliisi yaffe ya bulijjo okubanga abantu bannayuganda baenjoyinga eddembe lyabwe nga bwemanyi nti olunaku olweggulo yabadde independence y'eggwanga mu kiseera kino twasazeo ne tugamba nti naffe tulina okubanga tugobera ensonga eno tulabe bannayuganda engeri gye bagenda okubanga bamu eddembe lyabwe n'okubanga bawagira Geno mu kiseera kino. Era kati wano tutambulira ddala mpolampola okubanga tugenda kuba tutuuka wali ku bitale bya wali ku Jinja Road tusobole okubanga tubalaga enteekateeka eno nga bweri okuyita makubo ag'enjawulo ng'eno ensonga eno yonna kuba nti tuwerekera Gen.Muhoozi agenda kubanga waayo office kubanga kati office eri gye yabaddemu yagivuddemu kati ate yafunye obuvunaanyizibwa obulala oluvannyuma lw'okubanga ate bamwongedde ejjinja oba amayinja nga bwe mumanyi engeri gyenyinza okwogeramu ndowooza mu ngeri gyetutera okubanga twogeramu naddala engeri y'ekivubuka kubanga Gen.Muhoozi mu mboozi ye oba mu bubaka bwe yaweereza bannayuganda ku lunaku olw'amazaalibwa mujjukira bulungi yagamba nti abavubuka bagenda okubanga asaako nnyo essira n'amaanyi okuyitira mu byemizannyo okuyitira mu entertainment that means okuyambako ku bayimbi abalina ebitone ne bannabyamizannyo abalala bonna. So ensonga lwaki tugambye nti naffe ka tugoberere ensonga eno era n'okulaba abantu abali ku makubo abasinga olaba abavubuka ovuzi ba bodaboda abantu abeekola emirimu gyabwe egya bulijjo bemulaba mu kiseera kino ng'embeera nga bwetambula. So yeyo ensonga amakubo ge tuyitako agasinga nga bwenkugamba nti ebyokwerinda binywevu gali bayimirira okubanga bakkiriza Geno asobole okubanga ayitawo ne konvoyi ye era nga boolaba ekifaananyi ekyo bwe kiri paka okutuukira ddala e Bombo. Tunatuuka mu bitundu ebirala mujja kubanga mulabira ddala enteekateeka eno kati wano wetuli of course kati wano wetuli tutuuse okay ndowooza mulabira ddala kyembadde mbagambako ekya emmotoka eziri ku luguudo luno eziyimiriziddwa olw'okuba nti Geno asobole okubanga ayitawo bulungi kubanga gino emirimu gya time balina okubanga atuukira mu budde naye nga nabo bwagazi eri Geno okubanga munna omuntu oba tomwala oyinza obutayimirira n'ogaa kansooke ndabe ki ekigenda mu maaso naye mu kiseera kino mulabira ddala wano embeera nga bweri. Tutuuse wano nga ku railway grounds wano mu industry area era nga tugenda maaso n'okubanga tubatuusaako olugendo olwa Geno okuviira ddala ewe tusimbulidde wali bunga wali ekansanga bunga kubanga twolekera olugendo luno okutuuka wano e Bombo. Jamu yo mumulaba jamu yakwatiridde dda ebitundu bino e Kampala jamu yakwatiridde dda olw'embeera eno gye mulaba olw'okuba nti Geno balina okubanga bamuwa ekkuba asobole okubanga ayitawo. So njagala kutegeeza nti yo jamu yakwatiridde naye mu mbeera eno tujja kubanga tugumiikiriza mpolampola so okubanga tutambula okubalaga olugendo luno nga bwe lutandise bwe twabalaze nga tusimbula ate n'okubanga nga tutambulira ddala okutuuka wali wennyini. Nga bwolaba konvoyi nene anyinza okugamba nti tesobola kubanga speed eyo tugiyitako nnyo naye tulina okubanga naffe tugoberera ate amateeka ddala ag'ebyokwerinda abali ku kkubo. Era kati wano tutuuse wano ku roundabout eya wano nga ku Jinja Road okuviira ddala eno wansi nga ku luguudo lw'eggaali y'omukka wano we tutuuse wennyini ku mukwano industry area we tutuuse gwatulaba ku Soul TV saawa zino eyembeera era bw'oyinza okubanga wakatyogatako ngagamba ate kiki ekituuse mu Uganda kiki ekiriwo. Gen.Muhoozi Kainerugaba agenda maaso n'okubanga agenda kuba awaayo office wali e Bombo wali manyi ye Bombo awali barracks ey'amagye wagenda okubanga aweerayo office ye then bamukwase ndowooza ajja kuba afunayo endala
byonna tetumanyi na kiki ekigenda okubanga kiddako naye ffe ogwatutegwego kubanga tubalaga ekinaatuukawo wonna. So yensonga eriwo mu kiseera kino nga bwe mulabako akalipagano mu Kampala. Njagala kutegeeza gwe omuntu yenna agenda kubanga ayingira ekibuga Kampala saawa zino, njagala kugamba nti ye jaamu agenda kubanga akwata ebitundu ebisinga olw'okuba nti babadde balina okubanga bateekawo ekkubo lino. Era kati nga boolaba saawa zino wano wetuyimiridde wano ku Mukwano industry area eno wonna wansi jaamu akwatiridde ddala, jaamu akwatiridde ddala, jaamu akwatiridde ddala. Kinjala okugamba nti wano wetuli. So amakubo gonna bonaaba ova wali mu bitundu eby'ensambya okusalirawo okuyita eno wansi ku Mukwano, bw'oba ova wali mu bitundu ebyoku Jinja Road, ova wali mu bitundu eby'enakawa, njagala kutegeeza nti gojja kubanga ofunamu okutaataganyizibwa okutonotono olw'ensonga y'okuba nti jam akwatiridde ddala. Ate n'ekirala bwe nyimirira wano ndowooza ndengerera ddala eggaali y'omuuka egenda kubanga esala wano wetuli. So n'olwekyo obukosa ogimanyi eggaali y'omuuka yinza obutasiba we walina okukkiriza esooka eyitewo, ndowooza ensonga lwaki ateeka jam katandise okubanga katusalako mu kiseera kino, naye nga yeyo embeera eriwo. Ebitundu ebirala eby'eggwanga eby'enjawulo byonna nabadde ngezaako okwetegereza abantu abava mu bitundu eby'enjawulo abamu nga bapostinga ebintu oba messages ku social media nga bagenda maaso n'okubanga bakongratulatinga Geno nga bagamba nti nabo celebrations ezaabwe bazitandise. Kyensuubira nti maybe twandiddamu okulaba omuliro ogwaliwo mu biseera biri ebyokucelebratinga amazaalibwa ga Geno, nti buli kitundu kyonna kyali kisalawo nga kyagala kucelebratinga. So yeyo embeera eri omukiseera kino gwatwala ku Soul TV kyetugenda mu maaso n'okubanga batuusaako. Era kati saawa zino atulaba ku Soul TV nga bwe nkugambye nti tukyali wano ku Jinja Road olwa jamu eriwo, abantu bayimiridde ebbali w'oluguudo luno okubanga bagenda maaso n'okubanga balaba kiki ekiriwo mu kiseera kino gwatulaba ku Soul TV nga abantu bawerekera Gen.Muhoozi okubanga agenda kubanga awaayo office. Ndabyeko n'abalala bannamagye bamuwerekeddeko era nga kyemanyi nabo tugenda kubanga tubasangeyo nga bena bagambye abaka ba parliament nabo webali. Ate olunaku olw'eggulo akamesegi era katuuse twabadde ndowooza mu kusaba babaddeyo ku house of prayer namungi w'omuntu eyabaddeyo Musumba n'ategeeza nti abantu baddembe okuyimirirako ku makubo basobole okubanga bacelebratingira wamu babajagulizaako wamu ne Geno era bamuwuubireko kajambo. Ekyo tukirabye wali ku Muyenga Road awo abantu babadde bajjudde wali mu kkubo nga bonna bawuuba kajambo bawuubirako ku Geno nga bamwebaza bintu bingi. Of course Geno byatuuseeko byakoledde eggwanga, naye nze kyensinga okwagala nze nga munnamawulire kyendabye kyataddeko nnyo essira ate kyendaba nti mu Uganda ndidi bw'okikwatako oyinza okubanga olina kyogenda okubanga kuyambako ku bavubuka, y'ensonga y'abavubuka nti abavubuka abasinga babeera nnyo mu betingi, babeera nnyo ku mizannyo egitayamba. So n'agamba nti agenda kuvaayo mu nsonga eno nnyo ateekeko nnyo essira mu kuyamba abavubuka era nga boolaba bwazze akikola. So saawa zino ndowooza mulabira ddala ekigenda mu maaso nti abantu bali ku makubo bagenda maaso n'okubanga bawuubirako ku Geno. Abalala beebuuza kiki ekiriwo, jaamu ayimiridde naye ng'ensonga enkulu yonna kwe kuba nti abantu baagala kukola. Ndabyeko ku bakozi ba KCCA nabo nga bamuwuubirako awo mu maaso awo nga basanyufu olwa Geno kubanga abayiseeko bambi. Nabo ne bagamba nti omukulu atuyiseeko. Mbalabyeko wano ku industry area wano wetuyimidde ku luguudo lw'eggaali y'omuka, lowooza mubalabira ddala abakozi ba KCCA bano nabo balaga Geno essanyu ery'amaanyi. Kati wano wetutuuse atutuuse wano ku bitaala wenyini eby'oku Jinja Road wano mu kibuga kyaffe Kampala, era nga embeera eriwo saawa zino mulabira ddala ekigenda mu maaso. Geno agenda kubanga asala wano wenyini wakati mu byokwerinda eby'amaanyi nga boolaba wano ku Jinja Road wetutuuse yeyo embeera eriwo. Abantu ab'enjawulo bayimiridde ku makubo, ndowooza mubalaba nga bagenda maaso n'okubanga bawuubirako Geno ng'asala wano. Kyemanyi ndabyeko kati abavubuka wano waliwo group ey'abavubuka ey'enjawulo egeseeko okubanga ejoyiningawo naddala bano abavuga buno busiketi basobole okubanga babuuzaako. Ndowooza mulaba ekiyimiridde wano ku Jinja Road mu kiseera kino abantu baloko ku ambiyanse. Eryo lyessanyu lyemulaba.
eno essanyu lyemulaba abatulaba ku Soul TV. Abantu bayimiridde mu bitundu ebyenjawulo, abantu bayimiridde ku roundabout ez'enjawulo, abantu bayimiridde ku makubo balinze Jeno baagala kumuwubirako era nga yeye embeera gy'olaba kati wano wetutuuse wano ku roundabout wano nga awali Garden City ku roundabout ya wano ku Garden City wenyini wetutuuse nga boolaba ekigenda mu maaso gwa tulaba ku Soul TV nga tugenda maaso n'okubanga tubalaga olugendo olwa Gen.Muhoozi ng'agenda kubanga awaayo office eri Bombo wetugenda okubanga tutambulira ddala nga tubalaga mu bitundu ebyenjawulo. Ndowooza mulabye ekibadde wali ku Jinja Road wali ku bitaala wenyini, abantu babadde bayimiridde nga bona beenaanise jaze oba beenaanise uniforms eziriko congratulations Gen.Muhoozi. Era mu kiseera kino bino byebigenda mu maaso byebiri ne mu regions endala nga bwe tugenda okubanga tubalaga regions endala ntegeeza bw'otunulira nga Western region, bw'otunulira wano nga mu Northern region, Eastern region ne wano Central. Kati ndowooza kino kye mulabawo wano saawa zino ekigenda mu maaso. Abavubuka bangi abalina essanyu olwa Jeno okubanga yabasuubiza okuba agenda kubanga bayambako kuyita mu kuyimba, okuyita mu byemizannyo, ate nga saawa zino kyeyo kye mulaba ekigenda mu maaso. Era nga boolaba tugenda tutuuka wali mu bitundu ewandegeya wali emulago ku roundabout ogenda kulaba ekigenda okubanga weekiri. Kati tulaba ku Soul TV eno wetuli kulunda okuba erya wano ng'oyitidde eno ku fairway etasobodde kuyita mu kibuga wali Kampala nga ku Bombo Road wetubadde tumanyi nti agenda kuyita ku Kampala Road awo wonna nedda ayitidde eno tuli eno nga ku fairway side eno ku fairway nga omanyi wetugenda okuba kukira. Kati tuuse wano ku bitala ebyawo no ku fairway wenyini wetugenda okubanga tusala era nga abavubuka mubalaba abavubuka ab'enjawulo bavuga buno babuyita skate babuyita bagenda maaso n'okubanga bawerekerako Jeno mu ssanyu. Naye abavubuka bano essanyu lino lyebalaga abantu abasinga ndowooza batya twalako abantu abavubuka baali bavuga buno obugatto obwo ne basobola okubanga bafuna oluusi omuntu oba olina okubanga bwoba tobumanyi tolina kubwesibako. Naye nga embeera gye tubalaga bino byonna bagenda maaso n'okubanga balaga essanyu Jeno okubanga bamuwerekera okuva wano ena okutuuka ebomoga betugenda okubanga tubalaga. Era nga mu konvoyi nga boolaba ekigenda mu maaso konvoyi ey'enjawulo ewerekeddeko Jeno nga tugenda kuba tubasanga ku roundabout ez'enjawulo nga naffe tugenda maaso n'okubanga tubalaga enteekateeka eno yonna nga bweri gwatulaba ku Soul TV saawa zino. Tujja tutambula nyongera okubanga nkuwamuko ku road map kati bw'oba oli ku Soul TV nga wooli tetunaba kubanga tukuyitako osobola okubanga oyimirira ku kkubo olabe kino kye tukulaga ku Soul TV osobola okubanga okyerabirako live n'amaaso go. Kati saawa zino tugenda kubanga tuconnectingira wali ku roundabout eya Mulago wali mu bitundu ebyewandegeya tuyite wali mu bitundu ebyawali ku bbiri awo wonna nga tubalaga olugendo olwa Jeno ng'agenda kubanga waayo office ye wali Bombo. Ate ne bwe tunabanga tukomawo tujja kubanga enteekateeka eyo yonna tugibalaga butereevu. Nkujjukiza nti enteekateeka eno woomeddwamu omutwe team chairman ekulemberwa omwami gwemumanyi bulungi nnyo nga ye Nowagira Michael Toyota ne teams endala nabyeko Muhoozi Army Brigade nayo weeri nyingi nabyeko Muhoozi Project Western Region nayo weeri ndabyeko abantu bangi abakyala abavubuka abaami n'abantu abalala bannabyamizannyo nga bekugambye nti waliyo aba motorsport bano abavuga zidigi ennene nabo beekolamu omulimu. Waliyo aba bodaboda zino ezaffe eza bulijjo nabo bekozemu omulimu. Tulabyemu n'abantu aba business people abantu abasuubuzi twalabako ab'owino n'abantu abalala ab'enjawulo kiseera kino nga bagenda maaso n'okubanga balaga essanyu lyabwe eri Gen.Muhoozi Kainerugaba. Saawa zino bwe tutuuse wano ku roundabout eya Mulago era nga nawo ndabawo abakozi okuva mu kitongole ekya Kampala Capital City Authority nabo bagenda maaso n'okubanga ate babuuzaako ku bantu bano bemulaba mu kiseera kino bagenda maaso n'okubanga bamuwuubirako bamugamba
Geno tukwagaliza obuwanguzi era mu mbeera eno gye mulaba ssaawa zino abantu ab'enjalo bagenda maaso n'okubanga ate bamuwubirako atulaba ku Soul TV. Wano we tuli bamakanika nabo mbalabyeko mu kiseera kino nga bagenda maaso n'okubanga bamuwubirako naye nga ebyokwerinda byo binywevu akati nga wano we tutuuse nengera ddala amabalibali ndabayoko abajasi abava mu military police abagenda maaso n'okubanga balawuna okulaba nga wabaawo emirembe nga omanyi nti Uganda is a peaceful country nolwekyo abantu balina okubanga bagenda maaso n'okubanga bakola emirimu gyabwe mu kiseera kino gwa tulaba ku Soul TV wakati mu byokwerinda naye nga kino tekiganye abantu okubanga bagenda maaso n'okubanga bakola atulaba ku Soul TV ssaawa zino n'abakungu abalala ab'enjawulo bagenda maaso no Speaker wa Parliament ndowooza naye mumulabye ayiseewo of course balina okumuweereza ekitiibwa Speaker wa Parliament asobole okubanga ayitawo naye nga ate side eri endalayo kajamu kakwatiridde ddala olw'okuba nti balina okubanga bawa ekitiibwa abantu basobole okubanga bakola ate nga n'abagenda maaso n'okubanga bawerekera Gen.Muhoozi nabo bagende maaso n'okubanga bawerekera ssaawa zino wano we tuli of course tutuuse Mulago wenyini atulaba ku Soul TV mu kiseera kino alabira ddala ekigenda mu maaso. So atulaba ku Soul TV ssaawa zino mulaba ekigenda mu maaso atulaba ku Soul TV. Batulaba ku Soul TV yene embeera eriwo ssaawa zino nga boolaba ku Soul TV efujjo abantu bagenda maaso n'okubanga bakola efujjo ssaawa zino munzikirize nsobole okubanga nyingira tusobole okuba tutambula. Okay, so yekira mpola atulaba ku Soul TV gwatulaba ku Soul TV tugenda maaso n'okuba tubatuusaako mbadde njagala kubalagako embeera ebaddeko wabweru naye nga omanya ebintu bya convoy tulina okubanga mpola tugoberera ate tulina okufollowinga convoy eno tulabe nga buli kimu tukibatuusaako butereevu naye waliyo enkuyanja y'abantu eri mabega waffe nga mwe muli aba bodaboda mwe muli abavuzi ba taxi mwe muli abantu aba bulijjo naye nga wanowo Mulago kyenjagala okugamba ebyokwerinda by'amaanyi nnyo ddala ndengerera ddala emmotoka zino ez'amagye emmamba weziri wano kulanga zikuuma emirembe ndabirawo ddala emmotoka eza police Uganda police zirabira ddala nazo weziri era gwatulaba ku Soul TV nazo weziri ndabira ddala abantu ababulijjo ab'ebyokwerinda nabo we bali mu kiseera kino nga boolaba enteekateeka nga bweri naye nga kino kyonna kigendereddwamu okubanga abantu bagenda maaso n'okubanga balaga okwagala kwabwe eri Gen.Muhoozi Kainerugaba. Twolekera Bombo wenyini ku headquarters we tugenda okubanga ate tubalagira enteekateeka eno nga bwegenda okubanga etambula nga tuwerekera Gen.Muhoozi asobole okubanga awaayo ofiisi ye mu bulungi nga tewaliiwo mbeera yonna gwatulaba ku Soul TV ssaawa zino gwatulaba yeyo enteekateeka eriwo gwatulaba ku Soul TV ssaawa zino tutuuse wano Mulago wenyini ku roundabout era nga tuli mu convoy yennyini Geno atuli mu maaso ate ng'emabega waliyo ebyokwerinda n'abantu ba bulijjo abagenda maaso n'okubanga balaba enteekateeka eno nga bw'enaatambula atula ku Soul TV era nga wano we tuli ku roundabout eya Mulago wenyini atulaba nolwekyo tulaba abantu ndowooza mubalaba Atumbalaba bagenda maaso n'okubanga bayimiridde ku makubo okubanga bawubirako ku Geno ne convoy ye atulaba ku Soul TV. Jamu njagala kutegeeza go omuntu atulaba ssaawa zino alaba ekiri wano wennyini ku Soul TV nti bw'onaaba ova mu bitundu eby'empereerwe bw'oba ova mu bitundu ebyeri Kasangati eyo yonna ng'oyolekera mu bitundu eby'ekaleerwe manya jamu agenda kubanga akukwata mu kiseera kino kubanga motoka ziyimiridde ababodaboda bayimiridde abantu bangi bayimiridde okubanga balabako ku Geno ate nga ne convoy nayo si yeeyo entono eriwo so yeyo embeera gye mulaba egenda mu maaso mu kiseera kino naffe twagala tugenda kubanga tubatuusaako enteekateeka eno butereevu gwatulaba ku Soul TV. So atulaba ku Soul TV mu mbeera eno bannange atulaba tutuuse wano ku roundabout eya Mulago ssaawa zino tugenda maaso n'okubanga tubatuusa enteekateeka eno gwatulaba ku Soul TV tugenda maaso n'okubanga tugibatuusaako gwatulaba ku Soul TV.
Okay, tutuuse nga ndowooza abatulaba tuyise wano ku roundabout tugenda kubatuuka wali mu bitundu ebye Bwayise era mu kiseera kino atulaba ku Salt TV enteekateeka tugenda tugikutuusako bulungi katuyisewo wano okuviri wennyini tugenda tutuuka wali ku roundabout eye Bwayise tusobole okubanga tusalamu naye ng'abantu ab'enjawulo bangi we bali okubanga balaba kiki ekigenda mu maaso n'okubanga boolekera eri mu maaso we tuli tujja kubanga tulifunayo ekiseera okubanga tubalaga kiki ekiriwo naye nga convoy ekulembeddwamu abavubuka bennyini abambadde t-shirt eziriko congratulations Gen.Muhoozi balabeko ono bangi era nga boolaba nawe ekifaananyi kino ekiri ku Salt TV mu kiseera kino bwatulaba tugenda kubanga tutuukira ddala wali Bombo tubalage enteekateeka eno nga bweri so yeyo embeera eriwo gwe atulaba ku Salt TV tiimu yaffe bwe tutambula okubanga tukyabalaga ate nga tukyaliwo paka emikolo gino yonna we tugenda okubanga gitambula ate paka we tugenda okubanga gikomekereza olunaku olwaleero bwatulaba ku Salt TV nga tugenda maaso n'okubanga tukulaga olugendo luno nga tubalaga we tugenda okutuuka tubalaga na mungi w'omuntu ayimiridde ku kkubo okubanga awuubirako Geno ndowooza balaba abantu abakola emirimu gyabwe abantu abamakanika mubalabye wali ku abantu abalala banjawulo bonna balaba okusinziira ku stage ez'enjalo ze tuyiseemu okubanga tubalaga enteekateeka eno nga bweri tugendera ddala wali Bombo awagenda okubeera emikolo emikulu egy'okubanga ate abeebaza Geno naye ate okuwaayo office ndowooza mulaba kati wano tusinkanyewo ekibinja eky'abavuzi ba digi bano be mulaba abo be nabadde mbagamba nti associations ez'enjawulo zivuddeyo okubanga zaniriza Geno era ndowooza mukirabye ekibinja kati eky'abavuzi ba digi zino enene ezo nabo kati bajoyiningiddemu wano Bwayise wennyini we tutuuse okubanga balaga essanyu eri Gen.Muhoozi saawa zino kyekimulaba ekigenda mu maaso gwatulaba ku Salt TV era kati bazikyusizza wano bagenda kubanga bamuwerekera paka okutuukira ddala wali Bombo abantu balaze essanyu Kampala yonna ebitundu ebirala bitasobodde okubanga tubala naye ga Kampala yonna bw'oyita mu Kampala saawa zino enguudo ez'enjawulo wonna njagala kutegeeza nti bonna bali ku ssanyu bagamba nti Geno bamukongratulatinga okubanga asobodde okubatuuka ku kitiibwa ekya full Geno oba 4-star Gen.Muhoozi Kainerugaba mu kiseera kino gwatulaba ku Salt TV kati saawa zino tutuuse wano Bwayise era tugenda okubanga tusalawo tugenda okubanga tuyita asobole okubanga tweyongera mu bitundu eby'Ematuga bitundu ebyeri Emaganjo tusobole okubanga tutuuka eri Bombo era n'okukomawo tujja kubanga tubalaga enteekateeka eno nga bweri gwatulaba ku Salt TV mu kiseera kino mulabira ddala engeri Geno gye bamwanirizaamu wano we tutuuse Bwayise ndowooza mulabira ddala ekibuga Kampala mukirabira ddala mulabira ddala emmotoka ez'enjawulo mulaba engeri abantu gye bagenda maaso n'okubanga balagamu essanyu ery'amaanyi era kati wano we tutuuse wano wennyini ku roundabout eye Bwayise njagala kubuulira ekifaananyi ekiri wano bonna kirabako naawe ojja kulaba obuwagizi obuliwo eri Gen.Muhoozi Kainerugaba saawa zino ababodaboda ab'enjawulo abantu aba bulijjo bonna bamaze okubanga bayimirira wano ku kkubo nga balaga obuwagizi bwabwe eri Gen.Muhoozi era n'ab'ekkanani ndowooza bali wano bangi bagenda maaso n'okubanga babubirako ku bantu kambaweko ku ssanyu muwulire wano tuli ku roundabout eye Bwayise we tutuuse era nga ababodaboda batulaba ku Salt TV Gen.Muhoozi era wano tutuuse Bwayise wennyini ng'ekifaananyi nga bwe kigenda mu maaso njagala kuweko ku ssanyu lino owulireko ku basajja engeri gye batokosaamu piki zaabwe ekyo kyekiri mu kibuga Kampala era wano tutuuse ku bitaala ebya wano Bwayise wennyini nga abantu ab'enjawulo nabo bamaze okubanga bayimirira okubanga baaniriza Gen.Muhoozi
abayitako n'abawubirako n'ababuuzaako tulaba ku Soul TV tujja kubanga enteekateeka tutongera kubanga tukikulaga ebyokwerinda binywevu nnyo era buli bwe tuyita olabira ddala amagye ne poliisi n'ebitongole ebirala okubanga birawo n'okulanga abantu babeera n'eddembe lyabwe okubanga beeyagala nga omanyi nti olunaku olweggulo yabadde Independence Day era nga tucelebratinga olw'eddembe eryatuweebwa n'obwetwaze bwaffe kati eyo yenteekateeka era ogwatulaba ku Soul TV mu kiseera kino era kutegeeza nti embeera era buli we tuyita abantu bali ku makubo abantu bali mu ssanyu abantu balaba ekigenda mu maaso era nga buli woyita wonna abantu bali ku Soul TV mbalaba ku bano bali ku Soul TV balabira ddala ekigenda mu maaso wano woyita buli woteeri buli dduuka buli wantu wonna woyita eggwanga lyonna bali ku Soul TV ayoka yegenda mu maaso n'okubanga ebatuusaako emikolo gino ng'atuwerekerako Gen.Muhoozi full Gen naawe agenda kubanga awaayo office era nga abantu abali ku makubo bagenda maaso n'okubanga bawaayo bakubya obufaananyi oli ayimirira ku kubo n'ajjayo essimu ye nasobola okubanga akwata ekifaananyi kino naye asobola okubanga abeera part of the history alabe ki ekigenda mu maaso mu kiseera kino gwatulaba ku Soul TV era kati wenjogera tutuuse ebwayise abavubuka bali wano bangi bagenda maaso n'okubanga bagenda maaso n'okubanga balaba kiki ekigenda mu maaso eno tutambulidde ddala tugenda kuba tuconnectinga wali mu bitundu eby'ekawanda matugga eyo nawe tugenda okubanga tuyita ekkubo lyerimu lyonna tugenda okubanga tuyita ebitundu ebyo kati gwe ali eyo kawanda gye ngamba matugga beera ku kkubo kubanga wo tetunaba kuyitawo beera ku kkubo ojja kubanga olaba kye tugenda maaso n'okubanga tukutuusaako okyerabireko live ofuneko ku mukisa oguwubirako ku Geno olabeko ku convoy bwefaanana olabeko ku bavubuka abali wano aba bodaboda abavuga ziddigi abali ku bodaboda zaabwe ab'obugaali abantu ababulijjo abavuze emmotoka zaabwe abasobole okubanga bawerekerako Geno wali ng'agenda kubanga awaayo office ate bamucelebrating bamusanyukireko bannayuganda nga bwe bamwagala n'esandi yabwe bagenda maaso n'okubanga balaga babale nnyo mwena abattaddeko Soul TV nabadde ndabawona we tuyita ku maduuka mu butale awantu wonna batadde bali ku Soul TV balabira ddala enteekateeka eno gye tubatuusaako ey'okubanga tubalaga olugendo luno Geno we yasimbulidde ddala eri we twatandikidde eri ekansanga paka wonna okugenda kubanga tutuuka wali e Bombo nga tubalaga enteekateeka eno nga bweri so kati tuli mu bitundu ebikawempe tuli kawempe era nga wano bw'oba omanyi kawempe nga kawempe ku poliisi wennyini we tutuuse mu kiseera kino kubanga twolekera wali mu bitundu eby'Ebombo era nga abantu ab'enjawulo bagenda maaso n'okubanga bamuwerekerako abamwaniriza era bamusanyukira gwatulaba ku Soul TV tuli wano ku poliisi eya akawempe wetutuuse ebitundu wano ebyekawempe katuvudde wali mu bitundu ebyebwayise nga wadde olaba ekigenda mu maaso tujja kubalaga enteekateeka eno okuva ddala nga bwe twatandise paka we tukomye olunaku olwaleero emikolo gyonna tugenda kubanga tugibatuusaako gwatulaba ku Soul TV kyoba olina okukola tolina kutemya olina okubanga amaaso gabeera ku lutimbe olina okubanga oli ku Soul TV abali ku social media zaffe zonna mwena tubagamba nti mwebala okubanga ekintu kino mukigoberera oba olugendo luno mulugoberera bulungi nnyo ate naffe twewayo okubanga enteekateeka eno tugenda kubanga tugibatuusaako tya olugendo luno oba enteekateeka zino nyongera okubanga mbajjukiza nti team chairman MK project ate be bakulembeddemu enteekateeka eno gwatulaba ku Soul TV okubanga bakoze enteekateeka eno okuba bakutuusaako omukolo guno obulungi nnyo mu ngeri Geno gyagenda okubanga waayo office ate nga bamukwasa office gwatulaba ku Soul TV ababodaboda bagenda maaso n'okubanga bakola obubaddi bwabwe obw'enjawulo abodaboda bakola obubaddi bwabwe obw'enjawulo era gwe ogenda maaso n'okubanga olaba ekintu kino nga bwe kiri ogenda kubanga olaba ekigenda mu maaso gwatulaba ku Soul TV obubaddi bwabwe nga bwe bakola naye nga naffe ekifaananyi tugamba tugenda kubanga tukikutuusaako awo ku screen yo awo ku mulimu gwo gwatasobodde okubanga oyimirira ku luguudo n'olaba ekigenda mu maaso ojja kubanga olabira ddala ekifaananyi kyo ng'okisanga wano ku Soul TV naye ng'abantu bagenda mu maaso n'okubanga balaga essanyu eri obuwagizi bwabwe tugenda kati mu kiseera kino tugenda batuuka wali mu bitundu ebyawali Matugga Maganjo Kawanda awo tugenda okubanga tuyita nga wano olugendo luna twolekera Ebombo okubanga tubatuusaako olugendo luno lwonna nga bwe tweyama okubanga tubatuusaako eyo yembeera eriwo mu ggwanga lyonna bitundu ebisinga nabadde ndaba b'embalala
nabo nga batandise okuba nga baselebratinga ate nga abe Arua nabo nabadde ndaba kulaba nga baselebratinga era nga naku z'omwezi 22 okusinziira ku program ate bagambye Gen nabo bagenda kubanga bategeka kubanga bamwaniriza n'ebitundu ebirala byonna byolaba kati eno wetuli ndabeeko ate wegasseeko bano bavuga taxi abataxi mubalaba n'abantu ababulijjo nabo begasseeko okubanga ate abaselebratinga wano wetutuuse twolekera wali mu bitundu ebyekawanda olugendo nja kubanga mbanyonyola ebitundu bye tunaatuukamu wonna okusinziira ku nteekateeka nga bweri era nga nekyolaba ekigenda mu maaso eri Bombo ekibuga kyonna abantu bonna bali mu ssanyu beenaanise t-shirt eziriko congratulations Gen.MK now a full Gen, a 4-star Gen era nga bannayuganda bagenda amaaso n'okubanga bamuselebratinga ndabako wano mmotoka ziriko ebipande we celebrate Gen.Muhoozi Kainerugaba abalala bataddeko 2026 buli omu ayina ekirowoozo ekyenjawulo kubanga ayina engeri gyakwatamu ensonga zino kubanga ne mu ssemateeka ya Uganda mulimu akanyomero akasooka kagamba nti eddembe lyaffe buli munnayuganda ayina eddembe so mu ddembe eryo obuyinza buli eri muntu yenna munnayuganda kitegeeza nti omuntu ayina freedom of speech asobola okuba nga ayogera asobola okuba nga interpretinga ensonga zino yenga bwaziraba obufu gwaffe kwe kubanga tubatuusaako enteekateeka zino nga bwe ziri yagala kwongera okutegeeza bwe atulaba nti tugenda wali Bombo awali ekitebe ekikulu we bagenda okubanga baweerezaayo oba Gen wabadde atula bagenda okubanga aweerayo ofiisi era bw'anaamala enteekateeka enaddako tujja kubanga tugibatuusaako obutereevu naye nga buli bwe tuyita wonna abantu bagenda maaso n'okubanga balaga obuwagizi naye wano wekituuse wano wetutuuse ababodaboda nabo mubalaba balindiridde abantu bali ku katale balindiridde abantu bali ku makubo abantu bali ku masundiro g'amafuta abantu balindiridde okulaba bawubirako ku Gen.Muhoozi lowooza mulabanga embeera nga kambaweeko ku mbeera eno musooke muwulireko abasajja nga bebadde okukosa ebyuma byabwe. Atulaba ku Soul TV embeera eriwo nga tugenda maaso n'okubanga tukutuusaako olugendo olw'okwerekera Gen.Muhoozi Kainerugaba asobole okubanga agenda kubanga awaayo ofiisi ye mu butongole oluvannyuma lw'okuba nti yaggiddwa olw'okuba yali aduumira gye Chief Land Forces mu kiseera kino oba Commander Land Forces okubanga yabadde aduumira gye naye kati mu kiseera kino ate yawumuziddwa ate ne bamwongera amayinja oba ne bamwongera ejjinja oba ebitiibwa mu magye nga kati ye 4-star Gen.MK Muhoozi Kainerugaba era mu kiseera kino agenda kubanga awaayo office mu mirembe asobole okubanga maybe anaaweebwa obuvunaanyizibwa obulala naye nga mu kiseera kino lwe lugendo tugenda mu maaso n'okubanga tubatuusaako kuviira ddala eri bwe twatandikire twasimbulidde ddala eri ebbunga eri Kansanga twasimbudde ate paka okutuuka eno wetutuuse katuli mu bitundu ebyemaganjo tugenda okubanga tubatuusaako enteekateeka eno nga konvoyi yo nnene njagala okutegeeza nti wano we tulife emaganjo kale ate emmotoka endala nazo zikyali eri bwayise ku bitaala nga zonna ziwelekeddeko Gen.Muhoozi Kainerugaba okubanga asobola okubanga agenda waayo ofiisi ye ate nga naffe nga bwe tweyama nti ffe abagenda okubanga ensonga zino tuzibatuusaako lowooza muzifuna bulungi olugendo luno tulubatuusaako bulungi ate mugenda kubanga mulabira ddala paka tube tunaabanga tukomawo n'emikolo emirala gyonna eginaabaawo olunaku olwayo tugenda kubanga tugibatuusaako obutereevu bwekyoba olina okukola kwe kubanga weekuumira ku Soul TV byo ebyokwerinda oluguudo olwomaze okubanga balutereeza bulungi era nga bwe tuyita tosobola gamba nti jamu naddala ebitundu bino bye tuliko saawa zino yo konvoyi for the first time ndabyeko Geno ng'akulembeddwamu abavubuka eri maaso ng'akulembeddwamu abavubuka bagenda maaso n'okubanga bamwaniriza era nga bambadde t-shirt eziriko congratulations
Gen.Muhoozi nga bwolaba ate nga n'emabega convoy nayo ekyali nene egenda maaso n'okubanga ewerekerako Gen mu kiseera kino. Buli stage oba buli mu town oba buli kitundu kye tutuukamu tusangayo abantu ab'enjawulo abakulemberamu oba abaaniriza Gen nga bayimiridde ku makubo nga bamuwubirako nga bamukongratulatinga okuba atuuse ku buwanguzi buno, era nga boolaba t-shirts eziriko obubaka obumuyozaayoza nga bwe twakulaze eri oba neyo convoy gye mulabe eri wali emabega waffe. Tugenda amaaso n'okubanga tuba tusaako enteekateeka eno bwatulaba ku Soul TV mu kiseera kino ku Soul TV. So yeeyo embeera gye mulaba baba tulaba ku Soul TV, tugenda amaaso n'okuba tugibatuusaako mu kiseera kino, era nga tusemberedde ebitundu kati ebyematuga watulaba naffe twagamba nti ensonga eno tugenda kubanga tugibatuusaako atulaba ku Soul TV, era yeyo embeera gye mulaba watulaba ku Soul TV. Tugenda amaaso n'okubanga tubatuusaako enteekateeka eno ddala nga bw'olabira ddala olugendo luno bwe luli okuva eri we twasimbuulidde. Mba njagala oluusi mbaweemuuko muwulireko ku maloboozi ag'abantu abaliko wano wabweru, naye engeri gye kiri nti kati tubeera ku supiidi eno ey'ekinnamagye. Oluusi nyinza obutawa mu ambiance, naye nja nabasuubiza nja kubanga nfunayo ku kaseera bwe tutuuka wali abantu sobole okubanga mbawaako ku ambiance eyo, ku ddoboozi eryo, ku maloboozi ago, sobole okubanga muwulira obuwagizi abantu bwe balaga eri Gen.Muhoozi mu kiseera kino. Naye nga olugendo tulutwaliriza mpolampola wakati bwe tuba tutuuse ematuga obviously oba olaba nti olugendo omuwulire omusajja engeri gyanyolamu ekyuma kye. Abantu abanagamba abavuzi ba ddigi beekolamu omulimu, naye ne bagamba nti nsonga eno bajja kubanga webali okubanga bayimirirawo ku lwa Gen.Muhoozi kubanga bamuwagira bavubuka ate basazewo okubanga bwe batyo mu ngeri yabwe okukozesa ebidduka byabwe okubanga balaga obuwagizi bwabwe. So eyo yembeera netugenda maaso n'okubanga tubalaga bwatulaba ku Soul TV, era nga twolekera ebombo sobole okubanga ate tubatuusaako emikolo gino butereevu bwatulaba ku Soul TV. So eyo embeera eriwo. Mwebale nnyo okubanga mwekuumiddeko ku Soul TV, abe mbagambye nti ensi yonna eri ku Soul TV yokka yebatuusaako emikolo gino butereevu, era nga bwolaba enteekateeka eno nga bweri bwatulaba mu kiseera kino. Tujja kuba tubalaga emikolo gino gyonna okutuusa we ginaakomeekerezebwa olunaku olwaleero. Waliyo n'enteekateeka endala eziriyo zetutegeddeko nti mu kiseera kino ezigenda okuba nga ziriwo. So n'olwekyo eyo embeera eriwo bwatulaba ku Soul TV wano tutambula enteekateeka eno ffeka abasobola okuba nga tubatuusaako enteekateeka eno bwatulaba ku Soul TV. Wano we tutuuse Matuga mu bitundu eby'Ekawanda, era nga abantu bayimiridde wano ku makubo bonna mubalaba n'okubanga basanyukirako ku Geno, era nga bali ku makubo ag'enjawulo nga bwe mulaba enteekateeka nga bweri. Ebyokwerinda byo binywevu nnyo ku makubo gano gonna, ebyokwerinda binywevu era nga bikulembeddwa mu poliisi ne UPDF okulaba nga bakkiriza abantu basobole okuba nga balaga eddembe lyabwe ery'okubanga beebaza oba beebaliza kuba basanyukirako Gen.Muhoozi Kainerugaba mu nteekateeka eno bwatulaba ku Soul TV. So tuyise mu bitundu kati eby'Ekawanda Matuga eyo yonna kati twolekera ebitundu birala byakubanga mbabuulira, naye nga mu kiseera kino tukyagenda maaso n'okubanga tubatuusaako enteekateeka eno. Nga bwe nkugambye, abantu bali mu makubo, bayimiridde ku makubo mabbalibbali g'ekkubo awo bagenda bawumirako Geno, abantu bagenda maaso n'okubanga balaga essanyu lyabwe.
Atulaba ku Soul TV embeera gye tukutuusaako abantu bagenda maaso n'okubanga balaga essanyu tugenda kubanga tutuuka wali mu bitundu eby'ematugga wenyini tugenda kubatuuka ematugga naye nga mu kiseera kino twakayita wano ku poliisi eya Kawanda so tugenda kubanga tutuuka wali mu bitundu eby'ematugga nga tubatuusaako olugendo luno olwa Gen.Muhoozi Kainerugaba ng'agenda kubanga awaayo ofiisi ye wali Bombo balakisaawo wenyini era nga naffe tusazeewo kubanga enteekateeka eno tugibalaga bamulaba ekigenda mu maaso saawa zino gwa tulaba ku Soul TV mu kiseera kino yembeera eriwo tujja kubanga tubatuusaako emikolo gino gyonna butereevu ku Soul TV tulaba dakiika eno emikolo gino tunatuuka e Bombo tujja kubanga twongerako kubanga ate tufunayoko ku bantu ab'enjawulo basobole okubanga bo batubuulire kiki kye boogerako ku nsonga eno ku nteekateeka eno bagenda maaso n'okubanga atulaba ku Soul TV era kati tugenda kuba tutuuka wali mu bitundu eby'ematugga naye nga bwenga nti buli we tutuuka tusanga abantu bayimiridde ku makubo nga bawuubirako Geno era nga ye embeera eriwo mu kiseera kino nga tubalaga olugendo luno. Era enteekateeka eriwo bwatulaba ku Soul TV tutuuse ematugga bwatulaba ku Soul TV mu kiseera kino nga tugenda kubanga tubatuusako enteekateeka tutuuse ematugga twolekera Bombo wagenda kubeera emikolo nga Geno awaayo ofiisi ye era nga naye tugenda kubanga tutubatuusako naye mu kiseera kino gwatulaba ate tutuuse wano ematugga era nga nabo abakkiriza bayimiridde abantu aba bulijjo of course nabo bakkiriza bayimiridde ku makubo okubanga bagenda maaso n'okubanga ate balaba enteekateeka eno nga bwe naatambula mu kiseera kino.